Bino bigambibwa kuba nga byabadde mu Makindye ku Madirisa Zone ekita kikese z'olwaleero ng'emmotoka eno yabaddemu abakozi bakusasira yakubiddwa amasasi mu mipiira. Mbadde ne muto wange nga tutambula mu mmotoka. Muto wange? Ono Matovu. Mpatana wange tukola naye. Kati bwe tuzze naŋŋamba ne muga nti no parking awo naŋŋa tugende tuwetere wali maaso tukole ki? Tuwete tujje tufune ebyokulya. Mwuga ya kusasira? Yee, tuli mwuga ya kusasira ene yevizibu. Kati wetuwese wetu tusanga mafubuka babili. Unabada wetagwati. Mfubuko muna mugambe chigamba, mugambe chigambo chinene. Kati za situ tenga nsonga. Netude bali, nengamu notipaki ngebali na paki ngebali. Wapaki zebali mfubuka na jana akume mwoto kevichi. Ebifana njine mwuza nti mwoto kukubaya achi ebifana njine. Na yugeri ebigambo vingi. Butumaze ne mmoko fronti kwa wali ne mwuma ne mwuma nti wai mwuma kajoku wifana nyo jaga zaachi. Na gamba my dad is up there, kasile kwangi is coming here, wait some minutes, is going to burn your car. Kusasira gamba nti yageza kogea ne kasile kwanga. Chokana tashituwa rangi chukuru. Bonjoko yine mugamba, na ababu, umwana wa inzo kubo mumayi na inabange kula chi. Mbamayi kubabu nabana. Chema iba inzo kutesa abana nabana, mani tutetukanya. Ne mugamba, abana wako seri nyari okumati no gori oli munene koye ba koye nti atsaga nakugera kubana bange naye ngo mamanya gana gatayina mpisa gabadde kugerera ngagana gatayina mpisa agagamba dadi ne dawe tayina chagamba tana chagamba ne mugamba mukama wange nobody is above the law koye koye bring my gun na sababu anabe mu mundu kubajimu wadde na vamu neza masoge moto kai meze masoge moto abantu bonna badde bakomanye na loka ku moto kama sasa namana da motoko ina simulana agenda wabula kasije gwanga agamanti kusasya nabantu be babade batamide nagenze u just get my boys an American mbakulize mu America is been here era dayo nae bayagadde mukuba bei shall in public all I had to do is just kuumpira gwemuruka inga batamide kuba nyomwenge tebavuga motoka ona labudde kusasira kwa isobulungi tikubanga singa basanze muntu mulala osanga kyandi suse that woman should be very careful bwali sango wa maje omchamu ali crank yang yali kubye mpira yali kubye engine naba basajja batambula nabe nga banywedde omwiri tebalowooza nti olw'okuba ye celebe nabo baserebe yo poliisi etegeezezza nga beri mu kunoonyereza ku nsonga eno abakati we batandise okunoonyereza okumanya nti ani kiki kiwaddewo ani yatandise olutalo kiki kiwaddewo ku kiseera ekyo ate kiki kyaleese ki okukuba amasasi madamu Catherine Kusasira tabadde ku motoka tewali alumiziddwa tabadde ku motoka ye naye abakozi be bwe bagamadde abavubuka be bwebabadde ki mu motoka kinajjukira nti mwaka 2017 omwezi ogw'omunaana Kasirye Gwanga aliko tractor gyeyateekera omuliro ku luguudo lw'Entebbe ng'agamba nti abaagirimu baali basenda ettaka lye mu bukyamu